From the start. So, okubula kwange mbadde n'ebintu byange birala byenkwasaganya. Because music si kyekyokka kyenkola. Weewaawo ate abantu banjagalwa music. Nini n'ebintu birala byenkola. So, tebeewunya we mbulabulamu ate ne mmala ne nkomawo. Bintu ki ebirala by'okolaakola? Akalango kayiseewo ku bwereere. Ndi businessman, ndi musajja mulimi. Obadde obeera wa mu Uganda ewaffe w'obeera? Ntambula, sijja kulimba. Ntambula. Waddawa? Oba obadde oli luddawa? Ntanga bwe gambye ntambula. Ojja kuwulira enkyaleero ndi US, ojja wulira ndi UK, ojja wulira ndi Germany, ntambula. Eyo bwe luli gy'otambula suubira nti olimirayo n'okolayo bwa businessman. Okolayo mirimu ki? Nkolerayo emirimu gyange egy'enjawulo. Emirimu gireke? Gitubuulidde nno, naye ne tugamba katugyewuunye mukama. Abantu munaawe oyinza oba stopping okwogera. Tosobola. Batugamba nti nno wafunayo ekkanisa eyo gy'oziyigiriza abantu okufuuwa emirere na biki ebyo, kwayazi bwe bityo. Bituufu? Byonna nze munnange moto yange buli kaseera mba nnoonya kiddako. Ye moto yange era ababeera okumpi bakimanyi. I never get stuck somewhere. Buli kaseera noonya ekiddako. So ojja kwesanga nga nnombye kino, nnombye kiri, bwe ntyo. Sikiriza getting a stuck on one thing. Okkiriza nti ebyo bikola byenkugambye? Byonna mbikola. Batugamba Lyto Boss oli yali eyeeyiya si y'ono kati wafuuka muntu entambula kyusa gye wali wabeera enyimbo ekawanda wavaayo kati wadda ku luno oluguudo olufuluma eggwanga nenyingiza. Kituufu ekawanda enyumba yange gyeri neekola oluguudo nayo mbeerayo. Entebe nze lwe ŋŋamba gye wadda? Nayo mbeerayo. Bagamba wakikuba akasente kati kaweramu. Kasente kenoonya. Kanoonya bunoonyi. Era bwe kanaawera nja bagamba jjo tujja kkalya. Naye linnya okyalimanyi. Bakinedda. Lyto Boss, ki ekikozeseza sho mu biseera bino? Naddala n'olonda ku nnaku lwa Valentine. Engeri gye ndimu embiwa nnyimba za mukwano. Abantu nga bw'ogambye nti mbadde mbabuzeeko. Bade ba demanding okundaba. So nendaba nga olunaku lwa Valentine lwe luli perfect abantu okuddamu okundaba n'okunyumirwa. So ne tutuula wansi ne tuteekateeka tugaka tubateekereteekere kintu ku Valentine mbu tubamaleko ennyonda. Emusic ali luddawo omupya. Abayimbi abasinga banaaba nakola concert basooka tukuba music omupya. Nafulumiza oluyimba olupya baluyita Bisobola. Era ne video eyafulumye eyabisobola eri out. Bw'oba omusanze kungambire nti guno omutima gwange wagala yeeka Bisobola. Kayimba kali out, video eyafulumye, music omupya waali ne music mungi nyajja. Katono nga tuzzeeko ku byebweru, bagamba abantu abaserebu baffe bwe mugenda ebweru nga mufuuka ba common persons. Kituufu oba si kituufu? Kituufu kisinziira ky'oba ogenza okukola. So kiba kituufu kusinziira ku kiba kikututteyo. Bw'oba otugenzeeyo nga weetaaga okubeera common person, ekyo kyojja okuba. Bw'oba ogenzeeyo nga kijja kukwetaagisa okubeera serebu, kitegeeza bikututteyo bigwa in line with ki ky'obadde okola oba ki ky'okola. So byombi bituufu. Osobola okubeera common person ate era osobola okusigala nga the star you are.
Bwemutuuka eri babayisa batya nga mwe basita bavudde Uganda? Nga baani? Bamwe abayimbi, baserebu, bakonzi bonna babayisa batya nga mwe basita baani? Ba... Abantu beeyo muzi ensi zeeyo. Abensi, Bannayuganda oba? Bonna ababeera mu nsi zeebweru. Ati munnange kati ojja kuba sita wano, kati oba sita tosobola kukola ki? Tosobola kikola. Oba sita tosobola butwala. Apozinge? Sokoka nga mutuuse eyo. Kisinziira ekikututte. Okay. Bwe kiba kiri in line with the celebrity life that you are in, era bajja kuyisa ng'ekyo ekikututte. Bw'oba ogenze kukolayo birala, era bajja kuyisa ng'ekyo ekikututte. Okay. Yeah. Okolooza lwaki mu abantu b'ennaku zino naddala abali mu celebrity life banguka nnyo ne bagenda ebweru? Buli omu ndowooza abadde ensonga ze. So bw'oba ofunye one on one buli omu twabo b'ogamba bawangangusa abagenzi ndowooza abaasa okukubuulira ensonga ki eyamutwala. Okay. Bagamba Music General gye muyimba nti yasebengeramuko abaana bakamize apu bangi naddala abaliko naye mu abaludde okuta music emu mwasebengereramuko. Ekyo kye boogera ndowooza kikyamu. Music wange nze olimuwulira n'emyaka eyo mu maaso. Kati ya kuwa ekizambo nina ennyimba ezitrendinga leero ku TikTok. Naye ennyimba nkadde. So kitegeeza oyo gwe bayita music. Bano abaleese ebipya tebafuna. Tebijja mu gundi yamwe mu legiyamu. Bakola bulungi si babi naye kye ndi okugamba ekyaffe kyanjawulomuko. Ekyammwe bantu nga baani bwekotegolaizinga n'abantu ngaani? Gwetunuulira abantu nga ababadde ku press conference eno nga baaba yawe, wuliriza muziki wa Kabuye Ssembogga, wuliriza muziki wa Maddox, oyinza mugeraageranya ku muziki ki olwaleero? Kati ekyo kye tukoleredde era bwe nali ntandika gwe omukululo gwe nasalawo okuvuga. Omukyala ali atya? Mukyala lwaki tomulese? Tuwulira mbu yavaayo ewuwona addayo eri ewalala gye yali ba evaniza emboozi nedda. Emboozi tugireke? Sigimanyi nagimanya. Akyaliyo yo famire tubireke. Tubireke. Yo famire yange tubireke. Ibyo byo tubireke. Okay, katwogereke. Nenga gyali. Gyali afuna. Bali bakuze ya. N'abaana bakuze. Okay. Twogere kwa Irene Namubiru bakubuuza n'abeerawo n'otugamba mbu wamusonyiwa tu addamu otubuulire mu kamera. Namubiru simwinako buzibu nga bwe mbagambye. Simwinako buzibu bwonna. Nze ndi musajja mukkiriza. Sinza kubeera ku kintu kimu paka kiggwa. Kati ekyo nakivaako ndikubiddako kati tuli ku Valentine Hotel Africana. Osubira onakikuba n'ogijjuza paka? Nzikiriza kuba abantu banjagala. Abantu baagala music. Nzikiriza nti bajja kujja. Ate nga bwe muli. I'm so happy nti muli part of the cause. So I'm hopeful. Okuyingira sente meka wana wa? Kuyingira emitwalo 10 singles oba ordinary. Couples twazisalidde ku 15. Then tables za million 2 because show is a VIP concert. VIP buli omu agenda beera VIP. Okay. Yeah. Bani abali ku line up yo kubayimbi b'otegese okubaawo ku lunaku olwo? Abayimbi nze ndi musajja muwandiisi wa nyimba nina emikwano gy'abayimbi mingi era nja kutuula butuuzi ngambe nti gundi ne gundi ne gundi bajoyimba kuba music erina mungi ate abantu baba baze bamuwulirize buli muntu alina akayimba kanjagalako kati kiba kijja kuba kibisi ng'agenda nga takawulidde. Kati abayimbi era abagwa mu layini yange mujja kubalaba. Sigenda kuba unveilinga kati ne tujja tambula ffenna tujja bafenna mu rehearsal abasinga ojja balaba. Okay. Abantu bafaani basuubire ki nga tumaliriza? Babuulire sente zaabwe banaafuna value for the money oba? Abamanyi Lyto boss bamumanyi. Nze nakula nnyimba live music mwe nakulira. So tugenda kuyimba kye bayita omukwano. Gwereeta omwagalwa wo.
omukwano gujja kudda bujja. Okay. Twayanza nyo ina katalekeka. Opoze ilo kongiro kuwa kwa wola. Okay, Hotel bako. Africana, Valentine's Day, na 14 February. Okay.